Leero Paz embeera yeeyongedde okubeera embi mu ddwaliro gy'ali bambi yeetaagira ddala obuyambi n'essaala zammwe bannayuganda. Amanya ddoboozi bamutemu SMX representing straight out SMX media wano tubeera ne stories buli lunaku buli ssaawa story wegiraffe tugikolera ng'esingira ddala okubeera ekikulu wano ku SMX media lwaki ngenda kusaba subscribing nti stories zaffe tuzikonvertinga nzibeera nga ziwewuka data waleme kubeera ng'agenda eno ye YouTube channel mu Uganda efaayo ku muntu ne data we so ezaffe story tusooka kubeera nga tuzikonvertinga nzibeera nga ziwewuka data waleme kubeera ng'agenda mungi gw'abeera alaba stories zaffe. Bambi Leero Paz baali bagenzera mu meeting y'aba superstars okubeera nga bamiitinga ku nsonga za ssente z'eggulu we batyo eyo gyafunira complications mu lubuto baagenda omutuusa mu ddwaliro ebbombo military barracks oba bagiyita military barracks oba bombo hospital eddwaliro lya military ery'ebbombo nsuubiramu ntegedde bulungi ne babeera nga bamugamba ne complication eyo ey'olubuto simanyi ebyenda byesibe ekifudde mu kubeera nti ate alinamuko ne ku alusa bamala okubeera nga bamukwasaganya bagenda okizuula oluvannyuma mbu ate alinamu ne kidney failure oba alinamu kidney problem musajja watu bamukozeeko operation lwakuba banneebe tebannaba kubeera nga barespondinga positively ate waliwo n'eŋŋambo ezigenda mu maaso oba mu kolido nti General Salim Saleh omanyi erinnya nali simanyi kulyogera mpoza sale naye General Salim Saleh ambu yaliwo ssente zabadde asindise n'okusindika okubeera nga zikwasaganyizibwa mu mbeera ya Leero Paz gy'alimu okubeera bambi nga zimuyambako naye ebyo byambu mbu tezinabeera nga zimutuukako bakyali mu kubeera nga simanya kyaliwo azirina ate twetaagamu kino ate sayini ate siginicha n'ebisigadde naye ng'obulamu bw'oli olwedde buli mu mbeera mbi waliwo ne yali atandiseewo Abdulmurat Sexual Abdulmurat ye yali atandiseewo okubeera nga bagamba mbu sonde sente ez'okubeera nga bagenda mukola cooperation simanyayo n'ebyetaagisa nawulira mbu bazaali mu miliyoni emu emitwalo ng'abiri ezaali zeetaagisa okubeera nga bakola operation n'ebisigadde ebyetaagisaamu kawo nga neera agenda okubeera nga akwata sente ezo ye Betty Mpologoma however waliwo yavaayo n'agamba nedda ekiyo system tetunabeera nga tugitandikako ey'okubeera nga tusondera Leero Paz ebintu ebikwasaganako ebityo so entegeka ennambulukufu naye evuddeyo nange wano ku SMX media gyajje baleetera naye nga Leero Paz gye bambi yeetaagira ddala essaala zammwe kubanga bamukozeeko operation ne kwasaganya kati tumanyi babasoose mu kwasaganya bi complication yabadde kwalusa ekibu ebyendo okubeera nga byesiba oba abatandikiddewo ku nsigo kubeera nga bakwasaganya ensonga y'ensigo kubanga kati ebirwadde biri bibiri waliwo okubeera mu alusa zaamuyitamu nnyo ekyenda kituuka okubeera nga kyesiba then n'ensonga y'ensigo naye katusabe bambi Leero Paz asobole okubeera nga awonna kubanga naye muyimbi wa ggwanga no SMX media tukusaabira Mukama Katonda ow'ekisa akusuuse emirembe obeera agadde sola nga nkoze bamika nkusaba subscribe no SMX media tojja kubeera nga missing updates naddala okubeera wano music industry eya Uganda. SMX I sign out.